Amanya Luchams David Karwanga ndi mbaka wa Parliament Register ya Katonda we Busujju. Ndi musubuzi ate ndi mulimi era omukulembeze. Ekituufu kiri nti eggwanga lino liri mu kaziiro. Buli muntu waali aziyidde. Ebyenfuna abali mu busuubuzi wakati wa 12 bakaitukeke mabega wakati wa 9 mu 7 n'okutuuka mu 2 mu 8 mukimanyi bulungi nti waliwo enjawulo nnene mu byobusuubuzi naye ate era abali wakati abayingira ebyobusuubuzi mu wakati wa 2-8 n'okutuuka 2-18 era enjawulo mugimanyi naye ate abayingira 2-18 n'okutuusa olwaleero temulina kye mulabye mu byabusuubuzi. Nnina abasuubuzi be mmanyi nti baali ku ntikko nga bakola ebintu nga bitambula naye bonna abasinga ebyobusuubuzi babivuddemu oba nga babirimu naye ng'erinnya nga office nga bakolerawo bintu birala. Niweesanga ng'omuntu alina edduuka omulaba atudde mu dduuka naye ng'ekituufu kiri nti ebyobusuubuzi abirimu ebitundu nga 30% kubanga obusuubuzi bwafu. Gavumenti erina okuddayo ku drawing board okumanya obusuubuzi bwafiira wa. Okuteekamu embeera y'okunyigiriza buli kakutu konna omusuubuzi akasobola omubeezaawo kyokka ng'ate embeera mwe bayita okubeezaawo emirimu naye onkalubo kireesa obuzibu bunene. Toyinza kubeera ku dduuka nga walisasula goodwill n'onoonya capital alibeezaawo n'osasulya amasannyalaze n'osasulya toyireti n'osasulya parking ebyo nga tobitunuulidde ku musolo gw'osasulidde bintu by'ojja bweru. Toyinza kuteeka mbeera ya kompitinga omusuubuzi wa wano ng'akompitinga n'omuchina. Omuchina yalaba abasuubuzi bangi nga bava Kampala bava Uganda nga bagende ewaabwe China okusuubula ebintu. Ne bajjamu okwebuuza singa tuteekayo amaduuka agaffe kibeera kitya. Baafubutuka China ne bajja ne bateekawo ebiduuka ebyabwe. Ebiduuka ebyo nga byo tebinyigiriziddwa waliwo ebintu ebimu bye batasasulira ate nga Munnayuganda abisasulira. Baateekawo embeera esaba emisolo egimu ne gibaggibwako ekitali ku Munnayuganda. Abamu ne bajja mu Uganda ne batandika okugattira engoye mu Uganda olw'okuba Abachina bo ne wabwe w'omukisa ne babeera nga tebanyigiriziddwa ng'ono azireeta direct kuva bweru. Bino byonna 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 tubitunuulidde nga binyigiriza omusuubuzi owa wano. Ne bateekawo embeera eya akedi. Akedi zizze zikyuka naye buli lw'ekyuka okuddamu okufuna ekifo w'obadde kintu kizibu. Kyokka ng'ate okufuna ekifo kyandibadde kale kale naye buli lw'ekyuka dizayini yaayo n'ekyuka n'emiwendo gyeyongera egya renti. Kyokka mu kwongeza renti by'otunda tebikyuka. Uganda emabegako nga tulina Abakongo bajja ne basuubula wano, nga tulina aba South Sudan bajja ne basuubula wano, tulina Abanyarwanda bajja ne basuubula wano. Niyo olw'embeera embi ey'obusuubuzi eri mu Uganda Abakongo, Abanyarwanda, Abatanzania, aba South Sudan bonna baasalawo baddemu bagende kati gye twali tunona ebintu nabo babyenonera. Kiki kye tulina okutereeza nga tumaze okulaba obuzibu bwonna obuli mu basuubuzi? Essaawa etuuse twekube mu ttooki nti waliwo emisolo egimu gye tulina okwerekereza. Okugeza omuntu bw'ajja mu mmotoka ng'alina gikuweka wantu alyoka ajje agulewo edduuka, lwaki tajja na parking mu maaso g'ekizimbe ekyo nannyini land road n'amuwa free parking?
Landlord namuwa free toilet. Landlord namuwa amasanyalaze kubanga byonna byonna abisasulira. Obutafanana kuona bitundu bidala. Ekiseera kituuse. Bannaffe association zizi nezaateekebwawo ziveeyo zirwanirire abasuubuzi. Nga zifulumye eddoboozi limu okusinga okufulumya amaloboozi ono ayogera kirala, ono ayogera kirala. Embeera eri mu Kampala. Kubanga abasuubuzi tebagaana kusasula misolo. Niyo bateekeddewo embeera ebaagazisa okusasula omusolo gwabwe. Omuntu yandibadde atambulira mu mbeera eya jjaamu. Nti bw'oba toyingidde mu kibuga ssaawa 11, olya kuyingiramu ku 6. Bw'osimbula ewaka ssaawa 1, otuuka ssaawa 3. Okimanyi nti amafuta gali waggulu. Ddala ddala gavumenti n'ebeera ng'ebinnya ebiri mu kibuga mu makkati. Omusolo we guva nga tebifiiriddwako. Ne muteekako abantu bagende ba supervising, ba monitoring, abantu gye bajja ebintu. Naye nga bantu bammwe. Internet nevaako gy'osasulira omusolo. Naye nga ate abalala bwe bajja, internet ebaako. Naye nga musupplyinga mu katale ke kamu. N'otuusa ebintu mu ggwanga ne bimala wiiki bbiri ng'ebyo tebinabeera cleared. Naye nga gw'okompyutinga naye alina access. Ye ya kiriyarinze wiki bbiri n'atunda ate n'addayo. Lwaki temwefumiitiriza ku nsonga ezo? Ne tusooka ne tuggyawo ebisoboka. Ebitasobye okuse ne tubikwata mpola mpola. Nze mmanyi abantu bano abasuubuzi. Ntambudde nabo bantu balungi nnyo. Osobola obbannyonnyola. Naye obuziwe buli ababannyonnyola. Ekiro boogera lulimi lulala, emisana boogera lulimi lulala. Lwaki twekuba mu mutima? Ne tumanya obulumi abantu bwe bayina. Ne tumanya gye tulaga, ne gye twagala abantu baffe bagende. Emirimu gyabula. Amale makerere bw'atagulawo dduuka ensi eba emulemi. Naye bwe munatta n'awantu abadde watwala abantu bano abavudde katugamba amaliriza okusoma niyo omulimu gubuze n'afuna ka capital najja ne kafa ng'alaba mubanyigiriza mubazaawa. Bwe ŋŋamba nti ensi etuyidde enyigiriziddwa tekyassa ensi y'obusuubuzi. Mulowooza ki ekigenda okuddako? Abantu abo bwe beekalakaasa emirimu gy'abantu gigenda kufa. Lwaki temuddamu ebibuuzo byabwe nga bwe babyagala ensi n'etambula? Kubanga bye mbagamba byonna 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 tubiraba mu busuubuzi. Nti osobola okuleeta ebintu ne mubitikka awantu wamu munno ne bamukiriyalinga gwe n'omala emyezi ebiri ng'ebintu byo tebinnakiriyalingibwa. N'oteekawo etteeka ng'okimanyidde ddala munno bw'agwa mu nsobi litwala bizinensi yonna naye nga gwe kyekikusanyusa. Ngamba akaseera katuuse. Ebibuuzo by'abasuubuzi bye bali mu kubuuza biddibwemu. Bwe bitaddibwamu tugenda kwekosanga eggwanga. Chaini y'obusuubuzi eri very clear. Nokkiriza omuntu najja n'akola factory one. N'abeera ye distributor, n'abeera ye agent, n'abeera nga ye stockist, ate ye retailer. Chaini eyo etta obusuubuzi ate etta n'emirimu. Toyinza kuddira musuubuzi eyandibadde oba katugambe agent eyandibadde atambuza mu kitundu nga mityana. Ate aba yakatuusa emmaali ne wabaawo omulala jjanga atambuza bigere. Oyinza okiteebereza nti omuntu asuubula ebbaafu n'agiteeka mu dduuka. Naye n'amala oteeka ebbaafu eyo mu dduuka ne wabaawo atambula n'emabaafu ku mutwe nju ku nju. Kati oli gwe mwataddeyo yasuubula asasula omusolo gwa renti. Asasula rent, n'asasula emisolo byasuubudde, n'asasula emisolo egya district naye ng'ebintu asobola bitunda kubanga webiri awo. Ki ekivaamu expiries? Ki ekivaamu ewaffe tuziyita nkolo? Waliwo engoye ezikola
ezibula ewaffe tuziyita nkolosi. Bwekola enkolosi, omusuubuzi yaleeta engoye ze ne zikola enkolosi. Njala kugamba bafiiriddwa emirundi egi esatu. Teeberezaamu ng'olugoye walugula 200 ne lujja ne lukola enkolosi kuba buli lunaku ebbala epya lijja. N'ebbala lijja ng'ezo ziri mu ki? Mu sitoowa. Mu sitoowa yaani etali yiyo wabula eya URA kubanga ebintu byeba bikwata. Ne babita n'oleeta ebintu nga bya Christmas n'obitunda mu gwamukaaga gw'omwaka ogujja kuba lw'osobodde obifuna nga n'ebbala lyafa. Ofunye enkolosi eyagula olugoye olw'emitwalo 200 olina zitunda 7 oba 8 nga ofiiriddwa renti, ofiiriddwa parking, amafuta agakuleeta buli lunaku, abakozi obasasudde, obusobozi bufa. Muzuukuke mutunule gye tulaga. Muzuukuke mulabe abasuubuzi okukaaba kwabwe kuba kye mbagamba ge mazima. Omusuubuzi yonna amanyi kye njogerako ku kikwatagana n'enkolosi, omanyi kye kitegeeza. N'osanga engoye nga baziyiye ku street nga zifaanaganira ddala n'ezizo ow'oku street n'asasula rent. Afuna abayaayi mu state council n'abawaki abawadde n'ateekawo emmaali. Naye oli talina w'ayinza kuteeka mmaali okuggyako mu dduuka ali. Ne mujja ne muwamba ebintu by'oku nzigi, taddeko display yange. Neno jja n'ogiggyako byonna n'obitwala. Awatali kuwoza n'omulundi n'ogumu lwe bakututte kkooti lwetuula luzira. Nze ŋŋamba waliwo ekikyamu. Gavumenti esaanye ezuukuke emanye obusuubuzi bwerina okutambula. Tewali nsonga lwaki oggulawo oba okkiriza omuntu aggulewo factory ate omukkiriza adistributinge. Kati emirimu gy'abannansi abalala bakole ki? Kibuuzo kino kinene niyinza obutakyefumiitirizaako. Naawe teeberezaamu ng'oli yajja ne babulaza be okuva e China be badistributinga products zaakola. Kitegeeza emirimu gyonna egy'abannansi gye bandibadde bakola mugigabye ebweru w'eggwanga. Kitegeeza ki? Nti okufuna kw'abannansi kusigadde mu bbanga. Nze ŋŋamba tuzuukuke. Omuntu bw'ajja okukola factory bamuteekako amateeka nti wano w'okoma. Jangu nyambeko. First cut.